gwange nsomesa abasomesa nsomesa n'abazadde ate mu mirimu gyaffe egyo gyaba tutor nkolanga center coordinating tutor ogw'omulimu guba gukwanaganya abazadde n'abasomesa kwegamba tugenda n'ebweru mu masomero ne tusomesa abazadde ne tusomesa abakulu b'amasomero ne tusomesa abasomesa ne tulaba nti emirimu gya gavumenti gitambula bulungi nti polisi baziteeka mu nkola nti ate n'abaana basoma n'abasomesa bakola emirimu gyabwe. Kale ebityo bimaze owulidde nti omusomesa w'abasomesa yasomesa omusomesa anagamba ate muzadde ate alonda ebigenda mu maaso okukuba amasonga y'ebyenjigiriza bamuyita Nakate Mire. Kale nsanyisa okuba nga twegattako ndowooza kantandikire ow'omusomesa Khalid. Twebuuza nti mwe ng'abasomesa mulidwedde okulisiivinga abaana bagenda okudda ku masomero, ekyo kimu. Ekyokubiri ng'osinziira ku baana abazze mu siniya ey'okuna bemwali siniya 6 bo bali prepared mu ngeri etya kubanga bagenda tuwa kinene nnyo kubana abaana bagenda okuba nga bakomawo. Era n'ekyokusatu okuteeka mu nkola SOPs wakati mu kulwanyisa COVID-19 mwetegese mutya? Neyanza nnyo muganda wange Kiine. Ng'amasomero twandibadde tulina okweteekateeka okumala okulaba nga abaana badda mu masomero okusoma. Newankubadde experience gye tufunye n'ebibiina bino bitulwanizeeko nga P7, senior 4 ne senior 6 tufunye okusomoozebwa okw'enjawulo nti abaana bano obwongo bwebaka ekimala. Ng'olaba okubuzuukusa tekibadde kyangu nnyo era bwe bagenda otutuulira ebibuuzo bikkiriza bagaana bagenda kuba tibaliwede. N'olwekyo eggwanga lyetegekere generation ey'ekibokwe etagenda kubanga efunye ekimala. Naye n'okusomoozebwa kwe tufunye ng'amasomero kubadde mu bisale ensasula y'abazadde ng'olaba nti abasinga COVID yabayitamu nga ssente tewali. Kati ng'amasomero gano galina okusomoozebwa okw'enjawulo nti oyina ebibiina bibiri, primary oyina ekibiina kimu, mwolina okujja ssente okulaba nga otambuza emirimu gy'essomero. Naye mu kugitambuza nga tulinamu kye tuyita constant variables oba ebintu bye tusaasaanyizaako ssente nga byo tebikyukakyuka. For example amasannyalaze ojja sigala okozesa ge gamu, amazzi geeyongera enkozesa yaago olw'okunaaba mu ngalo okutatadde naye ng'ate ennyingi zekoze eki esigadde yemu. So okusomoozebwa kuno era tugenda kukusanga mu bannaffe bano abaana abajja mu ngeri endala bw'otunuulira classes neera ngeri gye zikomyewo tetulina full opening. Phase reopening eno era egenda kukosa kati n'amasomero n'abazadde olw'ensonga taamu zino baziseemuko. Otumya lwe tuba tulwaninga taamu ya weeks 12 kati zigenda mu 13 14 ate ezimu ne zikkira ddala ziri 8 ku 10. Kati ogenda kwesanga nti eziri 14 amasomero gagenda kwongeza ssente. Era abazadde mulina kyetegekera ekyo nti omuzadde essomero terigenda kuleka ku fees obadde osasula luli ng'omwana abeera ku ssomero weeks 12 oba 11. So ekyo abazadde tukyeteekereteekere naye jo ze muzisaba gyeziri kubanga omuzadde naye COVID amuyiseemu omugamba yongeza fees zigenda okuvaawo. Kituufu naye ndowooza tulina okulaba nga tubalansinga eryato lino olw'ensonga nti omuzadde omwana gy'omusindika alina okulya, alina okufuna amazzi n'amasannyalaze, alina okusasula abakozi. So obudde buno obweyongeramu kitegeeza kuba kusaasaanya. Naye mu ekyo kye nnyinza okusaba amasomero kwe kulaba nti gabeera gafunwa akaseera akalungi okuteesa n'abazadde bano okulaba engeri gye gagenda. Mwe basise ne bakendeeza ebbanga lya ttaamu naye mugenda kusala ku ssente. Kaakati okusala ku ssente kiyinza okuba ekizibu because waliwo bakendeeza ttaamu mwe temugenda kusala kyokka twe bayongeza mwagala mwongeze. Kaakati buli kimu kibeerako ekirungi n'ekibi. Ojja kulaba nti basaze weeks nga 2 kuba bulijjo tubadde ne standard term ng'ebeera ku weeks 12 ku 13 naye ng'amasomero agasinga galekayo allowance ya wiiki emu nga galwaninga terms
for 11 weeks kitegeeza nti kati oba balekedde 10 oba tolina nnyo njawulo gy'okoze ki gy'okoze naye ate bw'oba oyongeddeko weeks bbiri kyamaanyi si kyamaanyi musasula abazadde bano kyamaanyi bw'otunulira mu ndya olw'abaana ku ssomero balabala mwaka nga bayinza okuba nga beetaaga obaliisa mu mbeera eyo. Ensonga y'abasozi okubanga abasinga obungi babadde batansa okufuna ku nsimbi emirimu egitandikiddwawo bo beetegefu olisivinga abaana bano kubanga zokubanga omwana ogamba mutalirwedde naye nga nammwe abasomesa temulirwedde. Kakati mu ekyo kye tuba tutunuulira abasomesa nga bwe bataddayo kusomesa senior 4 na senior 6 abasinga bwe kigenda okubeera era abasinga abasigala wabweru bandabikira okuba nti bayinza osigalira ddala wabweru olw'ensonga senga owummuza ng'ate bw'oleeta abalala kitegeeza tolina namba gyeyongeddeko kitegeeza abakozi b'obadde nabo ababadde mu siniya ey'okuna n'ey'omukaaga ogenda okwetaaga okukola mu siniya 5 ne siniya 3 so ogenda kulaba nti abasomesa abataafuna mukisa kudda mu masomero nga siniya 4 ne siniya 6 bakomyewo okudda ku mirimu kiyinza okuba ekizibu embeera yeyinza okuleeta ekyo kati mbawumuza ate ne basigale ne badda ba senior 1 baali basomesa nagenda okubisomesa kakati nti omusomesa ono mu kumutendeka olaba nti asomesa siniya esooka asobola okusomesa siniya ey'okuna asomesa siniya ey'okutaano asobola okusomesa siniya ey'omukaaga kuba kati obuzibu obusinga okubeerawo buli mu byanfuna n'ennyingiza kennyingiza ntono naye ate abaana balina okufuna service gyokoma okwongerako omukozi tegeeza oyongera ku nsaasaanya. Okay, minisitule ebeera negamba nti singa omwana abanga afunye olubuto akkirizibwe adde akole senior 4 ne senior 6 mufunye bameka abali embuto ne mubakkiriza okudda? Cases ezo tubadde tetuzirina nnyo sizirabyeko ge mazima naye balabika gye bali naye nti omwana bw'aba afunye olubuto waliwo abazifuna nga tebagenderedde naye mu mbeera eno gye tubaddemu ya covid ng'oli bwageza n'alufuna kitegeeza obwongo bwebase olaba mu baabivaamu bino bagamba anze sijja kusobola tuula siniya 4 obudde buki obudde butono okuleka ng'omwana oyo yalina omutima gwali munene nnyo ogwagala okusoma yayinza okuwaliza naga taata maama kagende maliza siniya yange kale katwegattibweko abatendeka abasomesa kitegeeza nti nno ate yalinawo amanyi waneneko manu manakati ebbanga lyomaze nga otendeka abasomesa oli mukyala muzadde olina abaana abasoma mwenga abazadde ate ngaomutendesi w'abasomesa okuggulawo abasomera okutuba nga abaana baddemu okusoma mukitegekedde mutya era kigenda kubakusa batya? Gavumenti ekoze okunoonyereza kikulu ekoze research nga tebanaggulawo masomero neraba nti okuggulawo amasomero omulundi ogumu ng'abannannyini masomero balowooza bwe kyandibadde kirina obuzibu. Ekyokusooka abaana bano bangi jjukira nti luli babadde batuula mu kilaasi nga bangi naye kati waliwo social distancing kitegeeza kilaasi ebadde etuulamu abaana 5 yinza okutuulamu abaana nga 25 kati oba olaba nti baguddewo mu shifts baagale zino class candidates class zigende then basobole bano abalala okwegazaanya class by class ensonga eyo kinaasoboka tugeze senior 1 ebadde etula mu kibiina kimu mulimu abaana 7 kakati olina kuteekawo kirasi 2 omusomesa ave mu eno adde mu kirasi B same topic onomwongeza omusaala kakati okumwongeza omusaala sandi mwongeza naye abasomesa balina okutuula ne bakola timetable bayinza n'okutegeka abaana bano ne basomesa mu shifts ne baba nga eriyo abasoma ku nkyo oba basoma olw'eggulu bayinza n'okusalawo okugamba nti katukole outside ekyo nakyo kyeyo wasinga n'obulungi ne bakozesa compound ng'eyo musomesa n'akozesa omuzindaalo nga guno n'asobola okusomesa abaana nga bali mu eri space kyobulungi ekyo nakyo kisoboka. Ensonga nguma ng'abazadde okuzza abaana ku masomero mwetegese mutya sente nnyingi zigenda okuba nga zibasabibwa zo mwetegese okuba nga temuna kyekikolya mwino ziwaayo naye mwetegese mutya? Abazadde sente tezinnabaawo naye amasomero gali ready okulisiivingamu mpola ate mpozi nga tonnagenda nnyo ku ludda olw'abazadde gavumenti ekozewo entegeka endala somesa oba ewumbawumba abasomesa okulaba nga beetegeka bagiyise psychosocial support twagitandise dda
era tugenze gavumenti yagitegeka ne tusooka ne bakuŋŋaanira mu macolleges ne batendeka aba disitulikiti buli abavunaanyizibwa ku baana abasomesa n'abo ba CCT abagenda mu bitundu mu masomero kati awo na gavumenti nesooka nebatendeka mu musomo gwe tuyita psychosocial support kuba counseling and guidance kubanga abantu bakosefu obulwadde abazadde bakosefu obulwadde n'abaana bennyini n'abasomesa so kati omusomo ogwo gwayamba nnyo okulaba nga gubangula abasomesa okubazza mu nteeko okubanga basobola okusisinkana ki abaana n'ekirala ekisinga obukulu okutegeera nti abaana betugenda okukwatako betugenda okusomesa bayise mu mbeera nnyingi nnyo baana bali defiled abalala babadde bamaama abalala bakyala kwegaye mwana gwogenda okusisinkana kati omulala alina ssente akoze kwega bwakutunuulira gwe n'atunuulira engatto gy'oyambadde n'agamba kakatira buwono nga mwana alina ssente abaana bakoze era kati okubakonvisinga okudda mu kiraasi nalwo olutalo okumutuuza essaawa ezo eziwera so kakati omusomo ogwo era tujja kwongera okugikola gavumenti erina entegeka eno okwongera okubangula abasomesa okusobola okuba nga basobola okukwataganya abaana n'omanya nti omwana gw'osomesa alina ebizibu ebirala ate n'omusomesa yennyini asomesa omwana naye alina ebizibu ebiki jjukira ate kati atandisewo ne bizinensi kati okumukontrolinga okumuteeka mu kiraasi ojja kwekanga nga naawe ticca olina ogwadijasitinga n'omanya nti oyo baabadde ajja ssaawa 6 n'abeerawo ssaawa 6 kati bwambeererawo 3 nina okukigumira abanyambi era katubembereza babembereze okulanga tubazimba n'okubalaga nti okusoma kw'omwana ono buvunaanyizibwawo future y'omwana ono buvunaanyizibwawo even upon God omusomesa ogenda kubuuzibwa bingi kubanga guno mulimu gwo kubangula omwana ono okufuuka kyalina okufuuka be bakulembeze b'enkya be basomesa be basawo kati olina okukola ky'osobola kyonna okulaba nti omuteekamu era omwagazisa okusoma asobola okutuula mu kiraasi olabawo engeri yonna ekyokwekalizana abaana bali mu senior 4 senior 6 bagenda television P7 kikolaze nti no twamazeyo obulungi sirabasi yaabwe bagenda tulanga biba bijjanjawo tebiyidde bulungi naye osobola obbiriirawo okitegeera bana bagenda okujja obbeegattako olabawo nti ne banafuna obudde omulomulayo sirabasi yaabwe okay kati yo ensonga lwaki gavumenti yayongezaayo emyezi gino tubenga tusobola okuba nga tumalayo sirabasi bagimaze bagenda gimalayo era batandise revision abamu naye abaana beebaka kati balina okuddayo emabega ne bakola revision waliwo ensonga endala gye wayogeddeko gye sandyagadde kubuusa maaso yey'abaana abalina embuto abaana gye bali owono tabalabye nze ntambula mu field nkola mu field ate nensomesa ne ku college abaana bafunye embuto gye bali bakumye basoma balina okudda ne basoma abamu bakyatya n'abalala batudde awaka kati onkugereza mu P6 P7 abaana bafunye embuto ne mu secondary bangi okunoonyerezebwa kukoleddwa omwana oyo singa adda mu kibiina nga lirubuto nayogeddeko n'omusomesa omu n'aŋŋamba nti newankubadde omwana aba mugezi naye singa adda mu kibiina asindika sigino mbi mu bayizi banne ayinza kuba atulata mu kibiina ng'alina olubuto ng'ate banne tebabiina aba asindika sigino ki kale kati omwana afuna ekifaananyi kirala naye abaana abasinga abawala kwegamba alaba consequences of sin era amanya era abaana abo abasinga bwe bazaala abaana n'okubaagala baba tebabaagala kubanga amujje ku mulamwa takyetaayanga bwe yeetaayanga naye nabano bafuna ekifaananyi kirala era oluusi bajja kugezaako okukola kye tuyita stigmatization okumusosola kati eyo psychosocial support eyeetaagibwa ennyo mu baana basomesa ne batuula n'abaana ne bababuulira nti ono yafuna obuzibu bino ze consequences za covid naye tulina okumuacceptinga munnaffe ate mmwe mulina omugumya abaana bakoze ku ssente bakola abasiika capati bakola mu bibanda bya firimu
bayingiza ku ssente bagenda kukola batyo kubanga baddamu okulowooza ku bibiina abamu bagamba nti bagenda kuddayo mmwe nga abatendeka abasomesa n'abasomesa mugenda kikola nti okubanga abaana bano bebadde mu kibiina babaagaliza okusoma era tulina obbagamba nti kino nti obutasoma buluma bukulu tulina obbajjirayo ba stars betulabyeko ab'amaanyi nti obalaba abasajja abakulu bano abakazi abakulu bakola ne bagenda ne bakola naye era gye bugenze ng'okubeera MP oteekwa okuba nga olina ebisaanizo by'obulu tulina obbalaga valiyu y'okusoma nti kino kiriwo kya kiseera naye ere okusoma ebbaluwa eri ogyetaaga ate kati tokyasobola gigula buguzi ebyo bijja kukoma naye olina okuddayo osome naawe kennyini bwe babeera nga mwakuŋŋaanye wadde osazeewo okuvuga takisi era banaalonda chairman bajja kulondayo amanyi okuwandiika n'okusoma yanavuunirira omuzungu yanaabateera ssente mu bbanka ng'oyagala bazikubalire bubalizi kwega tulina obbalaga valiyo okusoma naddala abaana abawala lwaki abaana abawala nnyo abaana abawala naddala abaana abawala kale be bamaama abalera abaana you educate a woman, you educate a nation. Bebatefa abasajja bazaala abaana. Gwe kati oyinza n'okuzaala 10. Anti nange nzomesa. Naye ate era ku ground maama yawumbawumba ki? Omwana afuuka nnyo maama kyali. Kale muna NRM Ronald Tukumi. Leero ojja kumpa ndowooza sayidi y'omuzadde. Owulidde. Amasomero geetegese nnyo nti bagenda kubajjamu ssente. Bagenda kwongeza. Omuzadde nga sinakuleeta mama nakati abaana ba prime bannasale bana batalina program mu kiseera kino abazadde bakole batya because abaana bakula omwana omuntu olamu bibi nga ali myaka 5 kiba kinene mwina tegiteka kinga mwe government abali eyo kakati sebo teeka government gyeyina kati tulina abasomesa abo bannasale betutendeka abasomesa abo tugenda bawaayo obukugu obulala obugenda mu outreach okola home visits babasobola okusinkana abaana basomesezeeyo ne bazannya through play babanga abazannya kwegamba ne tubala nga bwe tuzannya nga bwe tuyimba ne omulekera pepa kubanga abazadde babagamba dda babe nga bafuna materials ezo nini mwogerako bisoboka mu kyalo waffe eryesse muto osanga amaka nga 200 ng'otambula distance kati omusomesa agende nga tambula maka ku maka kale kati communities zirina okwekolamu omulimu abaana ne babaako basisinkana era okuŋŋaana wamu covid akuŋŋaana lwaki okuŋŋaana wamu tebagenda ku ssomero si kuŋŋaana wamu kati omusomesa ono ku community awo banaaba bakuŋŋaanidde asobola okujja n'ayamba kuba kakati tolina ngeri gyotujja kusomesa bazadde nga tebamanyi kyakukola bazadde balina okuyiga engeri gy'ozannya n'abaana gyoyamba omwana oba bikopo oba nkoko n'aba nga azigoberera kwegamba abazadde balina okuyiga ensomesa y'omwana empya tugumi enteekateeka ya gavumenti gyeyina okubanga abayizi badda ku masomero ogiraba otya naddala mu abazadde nga mugenda kubanga ensawo temulina ssente naye ate bagenda kuzongeza webagambye ekyokwongeza sinaba kukikakasa naye nga bwe twayogera luli eno embeera gye tulimu mpya eri buli omu abazadde tebamanyi kyakukola bannannyini masomero tebamanyi kyakukola abasomesa tebamanyi kyakukola ne gavumenti temanyi kyakukola wabula babadde baatwala akadde okwetegereza nebanga kati eno embeera gye tulimu netugivuddemu tutya ate bwe tugivaamu tukakasa tutya nti ate tetwereetedde bizibu byebyo byowulira kirasi eno yebeddayo eno teddayo bano bakole bwe bati bano tebakola bino we are trying to adjust ensi yonna egezaako ne England olwaleero bamaze first round ya vaccination kakati baminisita bonaga kakati ensigite bali ku prime minister bamutadde ku question ensigite naye wali abakugu abavudde ne bagamba tetunabakakasa nti okugema kwetukoze tebalwali kuyinawo impact n'olwekyo temupapa kati ojja kulaba nti n'ensi ezitusukulumye kati nazo tezimanyi nazo zikyali mu trial nga bwe nagambye trial and error ekiba kikoze nga webaza mukama nga mugenda n'ekyo bwe kigaana nga ate muddayo England yakakola lockdown ezi
nga bibatabukako nga baddayo bibatabukako baddayo try and what and ever. So this education program nayo temugiraba ne musanyuka ne mulowooza nti byankomeredde. I can assure you bwe banaata abaana ne baddayo ebintu ne biba nga ate biraga negative results era bw'amasomero gajja kudda mu gaggale. Kati omuzadde okugamba nti ate agenda kugibwako ssente nnyingi kye kiba kimusasuza ssente nnyingi mukali yajja tuba tuwulire kubanga ekizibu ekiriwo amasomero mpulidde nga omukulu agamba nti constant variables. Okay, maybe he meant fixed costs, overhead costs. Nti oba omwana mulimu omu cost waliwo kyogenda okusasula nga kyekimu kisige muwendo ogusigala gwe gumu oba olina abaana babiri oba 10 kitegeera kati ng'omusomesa omusomesa zokkiriza omwezi oba asomeseza babiri oba 5 era osigala omwasiki zezimu naye kati challenge eriwo nti everybody is going to have to come to a compromise buli omu agenda kulaba engeri gy'abaawo because nina mukwano gwange yali akatandika essomero naŋŋamba nze mu P7 namu abaana 7 kati gavumenti eŋŋambye mbunze nzingulewo bakandidate basome nagamba sisobola kugulawo kiba kizibu abaana 7 nze nzigulewo essomero ddamba but he had to kubanga bakandidate be baaliwo omusanvu era n'essaawa zino ayiiyiza bagenda okutuula ki ebigezo byabwe somehow olina okukola ki okuyiiya naye byogamba nti omuzadde ogenda mwongeza ebisale olimba ne bwonooba oyagala otya teri agenda zikuwa kubanga tebazirina kale bugenda kukola mutya tebazirina muwulidde kituufu tezirina kubanga naffe tetuziraba naye mwagala kweyubula si kweyubula naye abazadde kyemmanyi no balina okukitegeera kubanga omwana ono okumuyimirizawo si kyangu ti buli budde bw'amala ng'ali ku ssomero bwe budde gy'okumumukola kimusaasaanyizaako naye amasomero gano emabegako wali tubadde tutambulira mu mbeera nti olina ebibiina 6 byonna bwebiri nga bano bye basasula osobola okuyimirizaawo batakoze ki abatasasudde abasasula ennyingi bwe basasula abatannasasula n'okola kino obayimirizawo naye kati embeera gye tulimu nzibu titulina ebibiina ebi ate muzagalirawo nanti osobola okulaningira ennamba gy'olina kubanga bw'oba tozifunye kizibu kukola planning so kosobola okujjayo lwaki tukaagala mu budde osobola okukatematema omanye ti owandibadde oteeka ssente wano bw'olaba nti tezivuddeeyo ekyo ng'okyesonyiwa ng'oteeka awali amakulu gokka naye nze bannannyini masomero njaga tubale olina kirasi 2 nenkofero kigyeko olina kirasi 2 eyabadde alina kirasi 4 kitegeeza human resource cost egenda kenda mu mazzi by 80% ekendere mu masanyalaze oli ku staff cost bw'oba obadde ofumba mmere oba buugi same story okitegeera bulungi overhead costs ziri ono zayogedde zokka ze tulina okulaba nga amasomero balaba engeri gye bakola kibagayamba but the cost of looking after a particular student teyeyongera asigala y'omu omusomesa abadde amusomesa luli y'omu ate kati gwekirala abana abasomesa P4 P3 P5 abo tebajja ku ssomero tewali mulimu bwe ba secondary aba S1 S2 S3 tebayinayo balinda akadde kaabwe S5 tebayinayo buli kati kitegeeza cost yo osimanye engeri amasomero gye gabeezaawo abasomesa kati aishada saagana kirowoozaako mu covid nabatuukamu abasomesa nga bali bubi simanyi how they ne munange mu Katonda ayina engeri gy'alabirira abantu ateekawo ekisa naye okugamba nti omuzadde asasule ssente ezeeyongeddeko kubanga kati kirasi olina 2 mathematically omwana owange gwe mba nkuwadde si yaleese cost wabula amasomero gandibadde gatula wansi ne gatunuzaamu minisita w'ebyenjigiriza n'amugamba omanyisibu oba nnyabo abaana mubagambye bakomewo yes naye kati essomero libadde li operating at this budget at full capacity. It is now at 20%.
ne waliwo costs zitagenda kwekendeera zisigala fixed musobola otuyambako ku fixed costs then eno cost ey'okulabirira omwana eyo fees z'omwana zasasudde zikola ki zimulabira naye tosobola gamba nti on top over and above your school fees kati sasulya difference eriwo ey'okubeera nti ebibiina ebirala tebiriiwo. Wow, Chukumi Kawamuzabiri Galaxy kama Firestorm togedde ku nsonga gye tuliko yali anjigiriza mu ggwanga Uganda olwa gavumenti okubanga yataddewo enteekateeka y'abayizi okudda ku masomero. Madamu nakati ekomyewo katono nnyo. Waliwo amasomero agamu agaggaddewo. Si kuba nti nno gandyagadde naye agamu gabadde gapangisa nga bagiwa essomero batisusa rentals. Waliwo amasomero agamu nga gabadde galina abasomesa nga abasomesa bagenze. Olina okunoonya abasomesa abalala. Wali amasomero agamu era mu ggwanga Uganda agasinga obungi nga due to COVID nga abantu tebaliiwo gayinoonese gavumenti agamu amasomero gamu gayiiseemu agamu geetaaga kuddaabirizibwa. Gwe ng'alambula amasomero okusomesa waliwo enteekateeka ki gyewalabyewo ey'okuddamu okuddaabiriza amasomero gano ye gano agasengussewo gavuddewo abayizi bagenda kukola batya? Kansokere kwago amasomero agasenguseewo aboledde katugamba balina abacandidates mwalimu n'abasomero naganze sijja kubasobola ng'omukulu oli bw'abadde agamba mukulu Baguma nti nze sijja kutuuza abaana abo batono oba sijja kusobola kuwanirira obagaba ku ssomero era baabagaba mu masomero amalala abaana era batuuliddeyo ebibuuzo era tulambudde wagati abaana 10 baava gindi bano baava eri abaana abo ne bagenda mu maaso era bano abaana bajja kudda mu masomero ga gavumenti kubanga ye erina enteekateeka n'abasomesa wadde babadde mu COVID kumpi mwaka mulamba babadde babasasula sente zaabwe nga bazifuna tebali affected at all era nebazaamu gavumenti olwekyo ebadde esasula abasomesa ng'omusaala gwaffe tugufuna era nga tufuba tugenda tulambula amasomero tulaba ki ekigenda mu maaso kulaba nga n'abantu amasomero agalemereddwa tugakubirize bo omwana baganye batwale wali osumbya ya gavumenti okutali kabuyonjo agamu abasomesa bagamba nti abaana bagenda mu nsiko gawulira essomero bwerityo linafuna capacity eteeka mu in place SOP za COVID naye mu butuufu kati gayenze mu bitundu bye nambuddeko empigi nambuddeko nkozi nambuddeko kati ndi Mityana naye kizibu okusanga essomero ddala nga terina kabuyonjo nga lya gavumenti kuba loko gavumenti buli kitundu buli ewali amasomero loko gavumenti efuba kulaba nga batuuka ku masomero ne bazimba toilets tekati gavumenti erina projects nyingi zigenda ne zizimba toilets nosanga waliwo nga 8 gavumenti neekoze ku masomero ga gavumenti bambi bano bakiina babeera wano nedda gavumenti ekoze munnaye era kati COVID watandikira bo balina ensako gye bafuna egula eryo SOPs kumpi kakadde kamu na kitundu bakabawa kugula ebikozesebwa byonna temperature gun zonna kulaba nga amasomero abaana baddamu nga gali mu mbeera ennungi kati ate awo bambi wosaasirira ku ga private tinako gandibadde gafunayo ensako esobola okubayambako babe nga basobola ono nno ye musomesa asomesa abasomesa ate nga muzadde ate nga naye musomesa tulina Khalid Nyonjo ono musomesa ku Princess Diana High School ate era nga yamyuka one of the directors mu kibiina ekitwala abasomesa mu bitundu bya Kampala ebyenjawulo tulina lundi tugume ona NRM kakungulira kulukuta omusayi gwa NRM gwa yeero kale bwatyo tuwa ku nsonga zigenda mu masomo bange ez'ebyenjigiriza mukulu Khalid kumyewo ebiwo olidde ensonga kyogeddeko nti nno newankubadde mwagala okusongeza ssente ziriiwo ate n'abazadde tebalina option abaana balina okudda okusoma senga mwongeza ssente temwongeza kulemesa bayizi manya bazadde okumyewo bayizi ku masomero kakati nga sinnatuukaawo njagala okwawukanako n'omusaayi nti gavumenti eno erina programs nyingi naye tezituuse wansi mu bantu naye ngaekyo kitadde ku bbali nti kyayogerako ekya gavumenti okuvaayo okulwaniyamba amasomero ga private nalyo omu ku bakirwanako ennyo naye era nzijukira omukulembeze w'eggwanga Fadreses eyatuwa mu biseera bya COVID
yatulaga nti ekisobola okukolebwa gavumenti bwe kubanga egaziya ku facilities z'amasomero ga gavumenti abaana bano ababa batasobodde kufuna amasago genda amasomero ga private agenda basomero eyo. Ekirala kyekyokuba nti bazimba facilities endala okutandika amasomero mwe gatali aga gavumenti. Ebintu ebyo bitunula olaba nga it's a long term process ekyetaagisa ebbanga eddene nnyo nga tekinnagenda mu nkola. N'olwekyo nga bw'ogenda okitunuulira akadde kano kiyinza okuba nga tekiyamba. So gavumenti ekyo kirabika kyagirema era tuyinza obutasobola kubanga essaawa zino kikubaganyako ebirowoozo ekyokuvaayo erabe engeri gyeyambamu amasomero ga private kubanga yatulaga options zaali bwe ziri. N'olwekyo abazadde tubasaba kubanga omulimu gw'okusomesa omwana si gwaffe ng'abali private sector naye omulimu gwa gavumenti. Tumira mu tuseere ffe ng'abali private sector tukwatirako okukwatisa gavumenti. Ti abazadde bano bennyini be balina okuvaayo bateeke gavumenti ku nninga kuba ffe twakigezaako ng'abasomesa oba abamasomero kyagaana okukola. Singa bavaayo ne bateeka gavumenti ku nninga ne bagiraga nti wanene waliwo obwetaavu nti gavumenti nga mmwe temusobola kusomesa baana bano mwekka. Naye ng'ate era bw'ogenda okitunya nti results ziri clear ng'olaba nti private sector eperforminga bulungi nnyo okusinga public sector. N'olwekyo abazadde tulina kulaba ngeri gye tuteekawo mpuliziganya nnungi. Naye gye tutayinza kwewala kyendaba kuba nze njogera byenningira saagala kwogera kigenda kusanyusa musaayi gwenaalema. Kyo tuyinza obutakyewala okulaba nti amasomero galina kyegagenda okugattako ku muzadde olw'obudde obwongedwa. Kinnakubuuza wali nti nowaki weyongeramu wikisi 2 mugamba nti tongeze sente kyokka ate webakendeeza wikisi 2 mugamba ate tetusala sente. Lwaki timumusanya omuzannyo nga temubalansenga bulungi lyato lyammwe? Kakati ekyo nakikulaze nikugamba nti luli amasomero tuba tutambula weeks 12 eziri standard. Ng'era weesanga nti amasomero agasinga gawummuza abaana oluvannyuma lwa weeks 11 ne bakola ki? Ne badda waka. Nga bwe bamala ebibuuzo ne badda waka ne bafuna ne bonna report cards. Nga kitegeeza nti wiiki emu y'eriwo ey'enjawulo kati essaawa zino. N'olwekyo nti bwe ziba nga ziri weeks 10 ng'ate olaba waliwo overhead costs z'olina okumiitinga. Sisuubira nti wandibaddewo ensonga lwaki ate amasomero gasala ssente ng'ate olwedde ensaasaanya waliwo eteesazeeko mu kaseera ako. Kale nga sinaba twegatiddwako omubaka wa paalamenti Ssempala Kigozi Ssajja lya Beene omubaka wa Makinge Ssaabagabo era agamba nti ye newankubadde bitambula bito naye yonna kibiina kya NUP Kakongoliro nga bwawummulamuko katono kansukeze kwa Madamu Nakati. Madamu Nakati gwe avunaanyizibwa ku by'okulonda amasomero mu bitundu gy'okiikirira era oli muzadde. Lwaki enteekateeka yafulumiziddwa ogamba nti nnungi tugambe nti nno adde results ezinaafuluma mujjawo abazadde results ennungi nga bulijjo embeera etambula bulungi n'amasomero ga gavumenti ne gasigala nga kyatagala mu bya performance? Katuufuba okulaba nti gavumenti yateekawo enkola kasookedde nga baggala amasomero basindika ebyokusoma mu masomero wadde nga tebyatambula mu ntambula nnungi kubanga tebyayita mu mikono mituufu. Ewamu gye byayita ku magombolola tebyatuuka bulungi ku bazadde balyali mu bitono. Naye gye byatuuka gavumenti yasaba abazadde babe nga bakwasaganya ku baana okulaba nga basoma ebigenda okugobererwa era abazadde nga bateekebwako obuvunaanyizibwa okulaba nga omwana we afuna ku mawulire oba afuna ku ebyo bye basindika ku magombolola bibatuukeko. Abamu tebyatuuka. Kyenkugambye nti ekyakalubi ekyo byayita wantu wakyamu kuba senga byayita eno mu makolegi naffe abalambula amasomero kubanga ffe buli omu omanya amasomero g'olina mu kitundu kyo era buli muntu aba n'akabondo ke waatuuka n'aba ng'agaba ebintu ebyo. Naye omanye enkola ya covid mukama nsonyiwa ekyogera kyo covid bwe yajja ate olw'okuba yaliko ssente nnyingi balina gye bazisookeza nti kabiyite eno. Naye senga byayita mu mitendera gyabyo nga kati gavumenti bweyisa buli puroguramu bye baagala okusensitizinga okukuluma sente zabayita
kwegamba kukuluma kubanga abaana baffe bafiirwa olw'abantu abayita eri sente sente byayita mu nkola zaabyo abaana bandibadde baganyuddwa ne baba nga basoma twandigenza okuva mu covid nga mu buli kitundu kuba buli kitundu eriyo CCT mu Uganda kale nga bwe nagenda twegatuddwa ku mubaka wa palamenti Emmanuel Kikozesajja ly'abeene nsanyusa okukola bataata kanze kwengere bazikabiita kukkiriza okujja ku lunaku luno by the way ensebi ebaddewo nase nintegeera nti program etandikeemu at the same time olunaku lwa valentine nalusololera kitegeera kabita badde akwetaaga okiwulira nina bacounselors abasukka mu 17 benayisamu ku national unity platform olwaliro bansanyukiddeko bagamba nze valentine waayo wa municipal yonna ne bandeetera ente ne bandeetera ebirabo ne tusala keeki tugenza okuva mu kavungana ako nganze galaxy nkyalinaye njagala tukanye bukanya nti okuba nti gunsinza aliwo bitono nsaba ompa olunaku nibonogamba olunaku lulamanya kusiba kale onalebo tutandike ku nsonga yo yennyini tuwayandudde bulungi nakendeseewo okubaka nti omubaka wa parliament matinje Ssaabagabo Emmanuel Kikozesajja ly'abeene nakendeseeyo Sempala Kigozi Emmanuel Sajja ly'abeene okay tugende ku nsonga y'ebyenjigiriza oli musajja olina amasomero ate ogoberera ebisolo by'enjigiriza enteekateeka yafunisa gavumenti y'okugulawo amasomero gwe ng'omubaka wa parliament ogiraba otya kakati nina ensonga bbiri ezisookera ddala nga sinanatuka ku nsonga eno mbadde mu parliament nenteekayo petition naye ngaomanyi petition zaffe eza opposition zitwalibwa ng'ezitaliiyo nnyo ate era ne bw'oteekayo bill private members bill era gavumenti egitaking over kati ne omugaso nomubanga mutono nnyo at the same time bwe kiba nga ki-involving a lot of money nga bwe kiri tubakiraba naye nze mu private schools ne government schools endowooza eyange yeeno number one tewali private student tewali government student emirimu gyonna job opportunities n'ebirala byonna ebigenderako byonna byabannauganda nze endowooza bwenti nti mu kifo ky'okugamba private schools and government schools bagambe basettinge standard nti essomero okuba lya secondary okusomero lya primary okuba bweriti these are the guidelines bino byotekwa okuba ng'olina ndowooza weebiri oba weebiri naye tubabiteeka mu nkola naye kati kanzija gyendi kati bagambe nti kati bino bw'obituukiriza costs ezisinga okukosa amasomero zeza labor ez'abateacher ez'abakozi recurrent costs ezo ne zetuyandise capitation grants eziyamba ku kulongoosa amasomero okugasiiga langi nebigenderako lab equipment ne lab chemicals so nga nze nga tukasabogamba nga tutuukiriza ebyo government ezo costs yandibadde zitaking over completely mu masomero gonna today tubadde mu covid nga amasomero agamu aga gavumenti gafuna capitation grants gasaawa amasomero gaago gasasula amasanyalaze gasasula security nebigenderako private schools tibadde na cost at all but teacher ba government babadde bafuna omusaala so olabanga enjawulo nene so nga ate ng'omukulongo w'ensanza agamba private schools zeziyimirizaawo education mu Uganda olitakulimba 70% actually I think it's about 75% amasomero ga private abaana basomera mu private now that means nti singa private sector eva mu education tekiriyo so nga ate education is a service eyo okubanga nnungi ng'era egasa eggwanga yandibadde taking over government so bwe tuba nga tuzogiyambako naye yandibadde yamba kati infrastructure nze tonzimbira kizimbe toteekamu naye kati bwasomala okutamala nti ntusiza labo etuuse ku mutindo holo njiina computer lab weeri now pay these other recurrent costs enene nnyo bw'olabanga ng'omutindo zijjeewo now that means nti omutindo gwonna kujja kuba kulinnya kyova olaba olwaleero nti amasomero ga gavumenti tigalina standard because tigalina competition eryawo ye kasitabaga nti agavumenti bateekayo babaana bayise oba tibayise tibafaayo so wano bantu badde bateekawo gainabaga kati awo bw'otuuka ku kino we give you these ones bw'ogw'omutindo we remove ekibuuzo kati kibuuzo kiri kyogambye nti kati ebiriwo of course batugambye
ngalumu senior 3 senior 6 senior 5 ne P6 batandika shortly afterwards tutandike ne tudene senior 2 ate tudene senior 1 ne ebiranga ngo bitegedde to me sina problem nacho kubanga covid sifitwa muleta ate tuje tutwagala bantu bafe era nze ndowooza nti singa cycle gye bataddewo nti by end of July amasomero gonna gachoka mazo okola cycle eyo automatically congestion yandwadde mu senior 1 nga P7 emaze okumarkingiwa yandwadde mu senior 5 nga senior 4 emaze okumarkingiwa yandwadde mu senior 2 nga senior 1 erina okumuvinga into senior 2 evaawo olw'ensonga nti kati tuba tuseetula that is in September abaana bonna bajja kumoving into the next classes ojja kungamba naye syllabus bana bazimazeeyo nja kukuwulira wenti nti omwana wa senior 4 oyo kati agenze ate any school worth its name covid weyajjira bw'obanga oli tonnamalayo syllabus oba tolina kyogamba covid yajja mwezi gwakusa about March yes closing definitely syllabus ebe ekyali ani ekulimba senior ewange ku Aidan College by the end of senior 3 syllabus ebe ekutuse bwe tutandika senior 4 you just mop up a few things and then you go into confidence building wange omuntu ekigezo is not what you know is also get prepared for the exam is also very very important omuntu okutuuka mu kigezo ng'okankana tikijja nekiraga omuntu atuuke mu kigezo ng'omwana abuuzabuuza nebuna ayitawa kandabe kati n'alyoka akola ekigezo ng'ali comfortable nebigana kati awo preparing omwana okuba obulungi kakati tugamba nti abali mu senior 3 so tuwaddeyo guno omwaka ne bamoping up a bit now jjukira ntuneyo omwaka omulala mulamba now syllabus zijja kuba zitambula naye ate ali mu senior abadde mu senior ndala mu senior 2 jjukira nti bo baali bakatandika n'okutandika emyaka 3 egiddako in my opinion gibamala bulungi nnyo okukola ki okukwata syllabus ne bagimalayo at the same time singa otunulya syllabus zaffe okujja kati senior 1 kubanga yabadde ngeze mu syllabus empya gisijja kwogerera nnyo kubanga yabadde etandika butandisi naye singa tuba tusigadde mu syllabus enkadde for example senior 2 eyabaddewo I mean, the next 2 years, you can definitely clear the syllabus. At the same time, government is, National Curriculum Development Center is all trimming syllabus. Nejamu ubuntu obutali bukulu nnyo negireka neba setting ebigezo era omwana n'agenda maaso era kati ngaza asomesa economics for example okyasomesa definitely weno asomesa economics asomesa geography asomesa computer era tongamba mbadde mayete wabanika wali watwadde kuzemu tukongolola teacher wasa nonalewo yanonalewo nebigenderako kakati okusomesa cooperatives olwaleero tekituyamba nnyo kuba cooperatives government teziriiko so nga zikyaliko ku syllabus so you can say nga ezo tuziggyeko netujje tusomese Uganda's economy tusomese market structures kubanga these are the things that are really ebyetaagisa mu mwana w'economics okumanya nti no ategeera economy bwetambula nti tusobola okutrimminga some of those syllabuses for the next 1-2 years covid yajja kuba baddewo tuddeyo gye twali I think it is very possible honalebo kubigambibwa nti nabamu amasomero gafudde business yensonga lwaki mugagula gamereko buli ddakiika ne mulimu tutuukiriza ebyo ebyetaagisibwa omwana okufuna ekyokulabirako olina okubanga essomero lirina okuba nga lirina ekisaawo naye amasomero mangi tegalina bisaawo essomero okuba nga lirina okweyimirizawo mu ngeri yonna nga abaana bane bazannyira mu ngeri bwetyo naye osanga essomero nga lya flat ng'omwana compound mwazannyira mu parking emmotoka z'essomero tewalina waazannyira. Do we blame the government or abafudde amasomero business? Because definitely government has failed in its duty. Fairly clear. Kitegeeza nti olwaleero government yandibadde ekola tekyabikola one nakubulidde dda government yandibadde providing education kyekisooka akati eremeddwa tuzzo giyambako ate yo teyagala tuyambako akati fe tugikolera eki at the same time is the regulator enze mbeera mu Wakiso district mu Makindye Ssabago municipality ninjagala ogende mu Makindye Ssabago municipality waliwo education officer tayina yadde bicycle naye ayina amasomero bina gakulambula in 1 year ne bwalambula every day tayina budde so you can sense the government that has actually failed era bwebanga efeiri nze kati private schools abantu bagujubana of course nze wange kikiriyo because I offer it as a service era nekiyingira nkimanyi ekisaawe gyekiri buli kimu kyonna ekiri everything is perfect naye tojja kujjamu abantu batono nnyo
asobola okusanga ekisawo kya ssente n'atakibba bw'abanga tuwali amulabye okiraba kakende bino bibiri bona obaleka ne bentwala they will do whatever they want so government as a regulator has failed and we blame it era kati kyetwetaaga is to make another law to make another education policy tulabe nti no ebintu bitambula bulungi kale neyanziza madamu nakati government eremereddwa gwe ne muna NRM akulukuta omusaayi wano mugenda tubulira ono yebagambe nti government yo oba government mwosinga okubanga oweereza mu byokuweereza amasomero mulemereddwa wemba mulambula biki kale sebo kale tutunuulira abasomesa engeri gye bakolamu emirimu enteekateeka ze bagoberera okulaba nti sirabasi agigoberera bulungi ne tutunuulira ensoma y'abaana n'olabira ddala nti ddala omwana asoma alina notisi mu kitabo tikyamaakinga waka w'omwana collection yamukola kwega n'olaba organisation y'omwana mu kitabo n'ogobe notunulira ne sirabasi y'omusomesa n'omanya nti ddala omusomesa ono ali kuki oyembanga mulambula lwaki amasomero ga gavumenti gayongedde okukola obubi ebigeza ebifulumizibwa kiva ku kyokubanga mulambula nnyo ne mulaba abasomesa abaana nga bali perfect kyokka ate ebiva at the end nga biswaza buswaza kakati ekimu ku kiyinza okuleetera abaana obutakola bulungi njala otyo abazadde buli we babagamba ku mmere gavumenti abasomera ba private mbebaza nti yo omwana agamba bugambi nti omwana ateekwa okulya wano ekyemisana kwagala butayagala naye gavumenti etenda busobozi obusobozi yandibadde nabo naye n'omuzadde yamulekera obuvunanyizibwa ate omuzadde omu yatwala omwana mu private ate ye muzadde omu aleeta omwana mu gavumenti ate abazadde balina omuze naga nti onaasoma empola kamutwale mu gavumenti onaasoma obulungi kamutwale mu private kati eno n'atawaayo byetaago omwana n'omusanga nga ne yunifoomu tagirina ekyemisana tebalya so nga buvunanyizibwa bwa muzadde okulaba nga naye akwatira ku mwana we okubanga ali ekyemisana nga gwera omukugu sente gavumenti zesindika ku buli muyizi mu ssomero lya gavumenti oli musanyufu nazo kale wadde tezimala etaddewo structures gavumenti bo bonna bavunaanyizibwa ate era be gavumenti muna NRM mutukome mulemeddwa completely okukolaki ku nsonga y'amasomero ogawulidde that is talking from a point of ignorance let me tell you Rome was not built in one day otyo 10 years ago only 40% of the school going child could afford to go to school or access a school in Uganda you have a problem that people think abantu balowooza nti osobola okujja n'ositula kalina mu lunaku lumu you cannot oyina okutandika n'omusingi omugumu n'ogutereeza omusingi n'omaya guwedde nogaa kati kantandika okuzimba ebisenge bwe kuba nga kali nogaa kati ngenze kumwalira omulala first and foremost amasomero gennyini tegaaliwo kati weegali mu bungi bano aba private sector ne bajja to fill in the gap but that gap could only provide kwabo abayinawo okitegeera abayinawo asobola okusasula fees n'ogamba buli mwana mu Uganda asobola okusasula fees no so government ebadde ku program era genda tambula wonna woyagala kwata any highway ebadde ku program ya kuzimba masomero kati ate honorable kyayogerako ali ku quality kati tetusobola kutandika kutunula mu quality sokowe quantity soko making service available quantity omu mulimu abagenda okuyitamu nga bayise mu quantity olira soko okole service available bwomala okukola nti service eri available kati kankulagire kuba let me give you a simple example like mobile phones basooka ne bateeka emirongooti buli wamu ojjukira waliwo ebifo ebimu byewagendangamu eyo tewali network kati ekyo kyaggwawo after that now they started what they call service input nosanga ng'essimu yekola sente eweereza biki kati ne gavumenti kyeriko yasooka kulaba nti at least in every parish in Uganda there is a primary school you understand and that is not a simple task
naye kakati ochali kwacho ne bano babayo no government you cannot do everything at the same time. One, the money is not there, the capacity is not there. And I can tell you in 2013 Chegega district, new district, no district headquarter, no what, no health center, but you find every year they are creating new district. Who to blame on that? That's what I'm telling you. That they are doing. No, this is it is in the plan of bringing the services closer, because the smaller the administrative units, then when we come to quality, it will be very easy. Parliament was what so made kati odo mbaka wagambye DEY ina masomero 14 okulambula ne bwagamba lambuliri mu buli na tasobola ligamalayo ate kigeza tawumudde sandi tawumudde sa waki sente zigina ku MP sizwa DEY nguli emotoka emu ne mugagendo lambula kakati ebintu bino njagalo bitegeere bulungi bitegeeze echaba MP okubeera nga bo bayina omusala gwabwe oguzitowa anti bagende bakubate matema ne batikawo MP nenge siwe wava obuzibu okubeera ne MP bangi si kibi naye ekifuula ekibi babasasula meka era ba MP nga gundi bwesegirinya yasanyusa nnyo yali wano nangamba ekintu kyengenda okusooka private members bill omusala bagukendeza kibalu mukama. No, let me tell you. Hey. Why spend 30 million on one individual? That is 1 million per day. Who is going to be coming from Makinde here and going to Parliament 3 times a week? The good thing on back to me, Jabat was it possible to Munyonamu. Then otegera ndio ina DEY ataina ya dekagari. Nete lya mwogerako tolisanga babaka banonga batigambye this one we must increase the salary kutuko kugwabwe katuke kugwabwe ojja kulaba mu mwaka bakola ki. So in this country there is patriotism and concern about welfare of people as long as it is not affecting you. Okay. Chikome ka omuzambire Galaxy Koli oli ku Firestorm chikankane edakika wasigadde 13 okubeesa wa emu yakongeze ko na kolero kapumbule mukatonye mwe komawo nja kuba nkwata ku simu 0707 M02 wamino kubango ito tubulire nti gwe wote sotya fona bajja kuba tubulira is it possible okusobola kusendeza abaka parliament okuba nti twaga tuteke kisevyo ku nsimbi ezo kizo kubanga twogera okuba nti no tonatuukayo ne is it possible okugamba nti okaddansa tu omusala bajja bagujjayo ababaka babeere nga tebakasasula musala buli omwajje mu parliament nga ayina kyeyekolera yesobola aze kuteesa. Definitely NRM government terina mu kulaba okwange terina goodwill kulaba nti eggwanga lino litambula bulungi. Otherwise emisaala egyo okugyongeza emyaka 5 gye tubaddeyo siraba nkonga sente bazongeza omusala gwe twatandikirako gwe tubaddeko throughout okiraba bayongezako olwebagandi bayongezeko naye bayongeza amafuta ate amafuta gwe twayingira mu parliament amafuta gasingi gali kusingi 2.5 kati gali kusingi 4 kakati awo nebagandi bannaye amafuta gwe yeyongereko tulabe nti nno tusobola okubeerawo naye ate nga nakyo kyatwala ebbanga naye nga amazima amatuufu gali nti ensonga nene naye nga ekyo nkikumaze waliwo omukulu wange maama wangambidde nti amasomero nyabo tegalambulwa nga bwogambye kubanga mubuli ngeri singalambulwa singa wange nange mbalaba kubanga nebyange nalesomero naye nga ekikulu kiri kimu nti abalambuzi tibalina bikola obasaasira ate nga n'omukulu kyagambye nti webajjira wano nga 40% bebali mu masomero kati 100% naye njagala nkutegeeze nti ate 90% from P1 to senior 6 baba out of the school. Nkuwuliramu katono nti bwogera mu ministry education P1 every year bayingira 1.3 million around there. Naye siraba nga y'omwaka nagumu mu P7 lweba recordinga more than 650. Ababa mbalagawa simanyi senior 1 to senior 4 but tubasuka nko bisatu mwange mitwalo 3.5 sorry senior 6 tubasuka nko mitwalo 12 I mean 12 ku 1.3 that is 10%. Kagamba ndi omuntu wanu watu tukambira nti no
millennium goals tuzituukiriza kati omwana asobola okusoma n'oluzungu alumanyira buli kimu kyonna 90% are out of the school ate kati ongamba ngu ate 40% we twatandikira ke tuli 100%, but then those ones who are registered in P1 are not even in school. It is a hoax. Okay. Tuyenze honorable. Madam nakati nga tuve uwa tufundikira mpola nga tusembe eno. Tufune go forward. Kye bakiddako mukati nga amasomero gazeeyo omuyizi alina kubanga yeeyisa atya omusomesa agenda kwaniriza atya abayizi bano agenda kukikwasaganya atya because twetaaga okuwabulwa n'okweteekateeka obulungi n'okubanga omwana agenda okudda kusomera afuna okuwabulwa okwenkomeredde kuva mu kugunga gwe tandikiddewo. Sebo gavumenti ekoze entegeka ey'emisomo gya psychosocial support. Emisomo egyo giyamba abakulu b'amasomero abasomesa okubanga bateekateeka abasomesa baabwe okwaniriza abaana bwe mulina abaana abo bwe tugamba nti bafunye okusomoozebwa ne bafuna embuto okubakkiriza ereetaddewo n'ebbago epya erikwata ku abaana bali embuto okubakkiriza ku masomero kababe ba P7 kababe ba senior bona babenga bakkirizibwa okutuula ebibuuzo n'okubanga bakomawo. Waliwo kakalo kati ndisinga omwana afuna olubuto nga lumfunisiza mulenzi munne ali mu ssomero eryo mbuno omulenzi mumugobe mu ssomero aba akuze musango ki kale bayinza obutamugoba nti no bw'afuna olubuto kuba naye abeera omwana omulenzi nga babeera mu ssomero erimu kale basobola okugamba kuba kati bw'oli ali atudde noono kubanga kati ajja kufuuka sitigima bonna mubasiba olwo n'omulenzi naye aba n'omusango abakoze omusango ndowooza so tebalina kugenda mu nsonga ezo nga tebanneetuuka n'ekirala nga tebagenze tebafumbiriganiddwa bajja kusoma kufuna magezi yandibadde amulabanga mwannyina oba muganda we wa protectinga bannaye agira akuuma kyokka nsaba abazadde bafube nnyo okulaba nga nabo bawumbawumba abaana okubasindika ku masomero basasule n'egyemisana ku masomero kuba kati babadde nabeeka nga tebabasiibya njala n'ekisinga okuzza abaana baffe okusoma obubi naddala mu ssomero ga gavumenti bazadde butasasulira abaana bya misana ku masomero ate ne bagenda ne baloopa mbyab'obufuzi nti ab'amasomero basabye ssente. Leero Valentine obugambo obusimbayo ku lunaku olwo obugambo nsooka mpozi okwebaza Katonda first Valentine atuwadde obulamu ne tuba nga tukyali balamu n'atuyisa mu covid tukyali balamu mpozi n'omwami wange wendese ewaka wandisenyo nga wamala kwagaliza Valentine era nkomawo tu celebrating kankutegeeze tingenda kusiibula ogende ng'obudde bukyali takwekwasa kale mukulu Kaliti obugambo obusembayo ku nsonga y'amasomero ne Valentine tumwerabira munaye. Okay, kakati kansooke ku nsonga ya study materials eya Mukyala Nakate gyeyogeddeko. Gavumenti simanyi oba technocrats in Ministry of Education oba gavumenti balemedde okukola ki balina okukola kubanga the first reopening kati gye twogerako essaawa zino yakoleddwa on assumption that abaana bano baafuna ebintu bino babadde babiyitamu era bwe banajja tugenda baasa esinga okusinziira ku bye baabawa naye feeza eyasooka bwe baba bafunako 25%, feeza eno ey'okubiri tebaagifuna sinnagirabako ate ng'oli musajja musomesa sinnagirabako kakati kitegeeza abaana bano gavumenti kyesuubira okuba nti kyekiriwo si kituufu olw'ensonga batusuubira okuba nti tugenda kuyita mu ebyo bye baabawa tusinzire okubaasa esinga tuba promoting n'olwekyo wagenda kubeerawo akabenje mu maaso awo tukola ki we tugenda. Ensonga endala Mukyala Nakate gyayogeddeko eya psychosocial support center mugifunyeeko gwe ng'omusomesa ezo nnungi naye okusomozebwa kwe tulina ngaffe abasomesa abali wansi tetuzifuna kubanga nga bwe nakunnyonnyodde nti ndi mukulu wa ssomero ate mu Kampala naye puroguramu eno sigiwulirangako. Puroguramu ze tubadde nazo tubadde neza covid training era nga batuyita netugenda netutuula netugenda netukola ki naye puroguramu eno yandibadde nnungi nnyo senga ebadde etuuse ku muntu waki wa wansi naye egaanye. Ekisembayo kyekyokwekwaasa nti akisomesa abaana obubi butajja si kituufu ti supervision and monitoring
mu government schools nfu lwe wali obuzibu nti from private sector olwana nnyo okulaba nti omulimu guli kabonero kuyisa mwana tumalirize sebo ate ekitali maliza n'ensonga eri enkulu lunaku lwaleero ate si muwaayo ng'oli wano olunaku lwabagalana ndwagaliza mwenna abalina ba valentinos owange gyali yani kona tugende wange gyali era niize otidde omwogera asinza kutya kumwogera naye eddiini y'obusiraamu olina obudde bonna boogere buli omanyi nti jayi mwogere asooka alemeddwa kongedde eddakiika asooka tyasooka imami wange valentino wange musira nkwagaliza olunaku olulungi nja kulinda owokubiri amama w'abaana otyo ali omu yani okyatya nebanamukoona oyogera akasembayo waliwo omuwuliza waffe musawo Gefrid ali ku kani endepekea atuwuliriza nnyo atufolowinga kale mugambe tumutumidde tumwagala okukamala Honorable owulidde abantu batya obugabo obusembayo Honorable ku byenjigiriza that first assessment gundi yonde badi batuweereza n'okwasesinga abaana ku programs ezo actually tikijja kukola makulu yadde akatono bwekati olw'ensonga first of all abazadde badde tebafaayo nnyo okulaba nti abaana basoma ebintu ebyo ekiraba ekyokubiri ebintu bibadde tibituuka oba ne wano mu Kampala bibadde tibituuka ku baana natukubamu ekannabulemu ekabulamaido n'ebigenderako so there is that problem. Thirdly, for over a month also ne social media yavaako okiraba nosuubira otya bintu ebikola nze ndowooza okutwiminga syllabus n'okumanya nti kati abaana we bakoma we tuli it is much better okusinga lwe tunashuminga ti ebintu bijja kutambula tutandika okuleeta abaana ab'ebibogwe nga tutegedde kati ekintu kya valentine ekyange ekyansanyudde nnyo kubanga first of all nkubulidde bakansala 17 bansanze waka ate tewali kinsanyusanga nze nali wa DP nga senagenda mu NUP ngenda okutuuka mu NUP nga ne kala ya valentine ekigambo kinyumidde wakatoyinza nakitegeera sijja kugamba nti obeera mwenzi wali mu DP kati oli wa NUP onookoma watusubira olugendo lwala nedda kati kankubulire si malaaya ekisooka ekyokubiri nze ndi strugglist okulaba nti struggle kati kasanaba nga DP tejja kutuukiriza bi struggle zange ningenda gyetekwa okutuukiriza era sinayo mutawaana Christine n'abawanga sempala ekinabeera tuyinza okubanga otwegattako muna NRM fundikira wali nene kabito mukotume tuve mwebale nnyo abadde batuwuliriza ensonga ndowooza tujja kuddamu mbadde nsaba tuddemu tugyogera okubanga tulinganga abali pacudde tetebulungi naye nga Honorable kyagamba kirimu omulamu ebibuuzo ffe tubiseetinga luneguye ebiseetinga so tuweteeka ku pressure kusetinga byomanyi abaana tebasomye ekyokubiri ffe tusalawo nti S2 esoma kino S3 esoma kino so we can adjust the issue of syllabus and exams we can adjust accordingly n'ogamba nti kale bino yali alina bisoma mu S2 netabisomye kati aze mu S3 netubimusomesa mu S3 no problem so the issue of exams and syllabus it is within our control we can really adjust accordingly. So ekyo tekyeraliikiriza nezo study materials emugamba if a kid has come back to school do not assume that they know you start training the person preparing them for the exam that you know jemjo kusabako maybe these educators they can even prepare schools that we are going to examine between this and this so prepare the students like this kubanga studying doesn't end nebo marayo syllabus omale somero nodano sanga ate byolowooza nti wali oyize n'obiddamu so kabite so nze nino mukyalo mu sigambe bana bangi ngambe kabite Valentine wange era nsibyo waka tweyagadde bulungi ate ndowooza wenakomye wengenda okutandikira mwagaliza birungi byerere ye maama w'abaana omwawudde kubala yali tategedde erinnya ye Gloria tugume abadde mmanyi otagalidde eno walumulidde ngumi tyata kiki naye kasitoyogeddeko liri kati nkuwadde genda kale mbadde ne Honorable Ssempajja Ssejjalya beno Wemakinje Ssaabagabo
mbadde ne muna NRM Tukume Ronald nga tugera ku nsonga z'ebyenjigiriza Khalid Nyonjo nga musomesa okuva ku President Wali High School e Munyonyo Salama saako ne Nakate Mire ng'ono musomesa asomesa abasomesa ate era nga munoonyereza mu kusomesa mu nsonga ezitali zimu bwekyo bwe tubadde batugera ku nsonga z'ebyenjigiriza mu ggwanga Uganda nzikiriza kwase tulaga tukube ne litojjo yatuuse dda mu studio agenda okuba nga afumbire paka saawa 6 ngani kutegeeza nti lunaku lwabagala lunaku lwaleero tokuza n'otabalira otenda kutabalira obanga kikulemere yambala akapiira gye buli mwesige okusinga otabala n'okuba ati novawondedde kikabiri niwaludde badde endwadde enziku gyewale siri mwewale wala olubuto yambala olw'eggwanga Uganda nseegadde kyone Steven akwagaliza ekiro ekirungi ne Valentine ennungi agenda okusanyuka omala okusanyuka tambula bulungi odde waka wasigadde dakika ziringa ndowooza ssaawa emu tuyingire essaawa za kafyu kitegeeza siwa ssaawa 3 ng'olijjo olisulayo loogisulayo hotero sulayo paka ku makya musule bulungi